omuzaana Venetia Sebudandi era Obwakabaka bulina enteekateeka okugenda kwetaba mu kuziika nga ttiimu ekulembeddwa omumyuka okubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwa Mulangira wa Ssajjajjaali era n'Oweekitiibwa Daudi Mpanga abalangira n'Abambejja n'ab'olulyo olulangira n'ab'emikwano gwatusinze nnyo Ayi Ssaabasajja omuzaana wa Wumula-Emirembe. Ensonga etuleese kwongera kutegeeza nsi nti ettaka ly'Abascout ekaazi ttaka lya Bwakabaka liri ku mayiro 305 ze tumanyi nga official mile oba olusuku lwa Kabaka era nga Obwakabaka bwe bulina obwannannyini bwenkomeredde ku ttaka eryo. Bajjajjaffe Bassekabaka abaasooka bayagala nnyo Obuscout, baabutegeera nnyo era ne babukolera enteekateeka nga batunula mu maaso nga batunula wala, tebaalina mululu gwa kwezza kuba nabo bandibadde basobola otunda ettaka eryo. Naye ettaka ly'ekaazi mu mwaka 1948 Ssekabaka Muteesa yawa liizi ekibiina ky'Abascout ba trustees of the Uganda Scouts Association nga liizi eyo yali ya myaka 49 okuva mu June 1948 era ndowooza yali eggwako awo mu mwaka 97. Naye nga bwe mumanyi mu njega ya 1966 ebintu by'Obwakabaka byalumbibwa Obwakabaka bwe bwaggyibwawo ne bigenda mu Land Commission era nga liri mu Land Commission oluvannyuma awo mu 88 Abascout bano ne bagenda bafuna liizi endala okuva mu Uganda Land Commission. Naye ettaka lino lyakomezebwawo eri Obwakabaka. Obwakabaka bwe bwakomezebwawo nga constitution emaze okulongoosebwa era mu 93 okusinziira ku tteeka eryazza ebintu by'Obwakabaka zino ze zimu ku mayiro ezadda. Obwakabaka bwe bwali buwa Abascout ettaka eryo bwalina tuziyita covenants, bwalina endagaano nti lyakukolerako mirimu gya Buscout okusingira ddala ogw'okukampinga. Nga bwe mumanyi Obuscout bwatandika dda nnyo eyo mu 1907 Lieutenant General Robert Baden-Powell eyali omujaasi mu ggye lya Bungereza yatandika Obuscout era kampu eyasooka yagikola mu mwaka ogwo 1907 neba y'amaanyi nnyo. Yakuŋŋaanya abavubuka abali wakati w'emyaka 11 ne 18 okubayigiriza emirimu, okubayigiriza okubeera ab'obuvunaanyizibwa, abantu ab'obuvunaanyizibwa. Era eyo ye kampu eyasooka bwe yakwatayo oluvannyuma mu nteekateeka zonna ez'Obuscout. Camping kye kintu ekisinga obukulu Abascout kye bakola. N'olwekyo ekaazi Ssekabaka Muteesa liizi gye yabawa kukolerawo camping n'ebigenderako. Teryali ttaka lyakozesebwa mu ngeri ya busuubuzi oba okutundibwa. Ebyo byonna mu liizi eyaweebwayo byali byasibibwa nti tebirina kukolebwa era okukyusaamu kyali kyetaagisa okukomawo mu Bwakabaka ne wabaawo olukusa okuva mu Bwakabaka. So abakulembeze b'Obuscout baakolagana ne Land Commission so nga ate Land Commission ebadde tekyalina buyinza ku ttaka lino kuba ettaka lyonna eryaddizibwa official mile mu mateeka lyakwasibwa Kabaka era ekitongole kye kya Buganda Land Board kyekikola ku ttaka eryakomawo. N'olwekyo ebikoleddwa waliwo ebikoleddwa mu mankwetu ne mu bumenyi bw'amateeka. Bakulembeze b'ekibiina ky'Obuscout ne basaba omuwandiisi wa Land Commission n'asaba omuwandiisi w'ettaka nti bakkirize Abascout okukyusa okuva ku camping ne bateekako lifuuke mixed use residential ne commercial
kwegalo lwonna lukwe kuteekako byabwe ebyawula covenants ziri ezagenda maaso n'okuteekebwako. Mu mateeka bw'omenya covenants ezo kiba kitegeeza lease eba esazibwamu era ettaka likomawo eri nannyini. Land Commission mu nkolagana yaayo n'abamu ku bakulembeze ab'aba scout yali ekimanyi nti ekikola mu bumenyi bw'amateeka oba bo bakikola mu ngeri ya impunity? Ekimanyi era kye tuyita impunity oba kwegamba obulabbayi n'obukuusa obuliwo mu nnaku zino, kuba ebintu byonna ebyaddira Obwakabaka ne Ssaabawolereza wa gavumenti yakola okulabula oba yawaliwo opinion okulungamya nti ebintu byonna ebikomezebwawo mu Bwakabaka bibeera biwandisibwa mu mannya ga Kabaka, ate era Kabaka ekitongole ky'ekitongole kye yawa okulabirira ettaka lye Buganda Land Board. N'olwekyo Land Commission yali terina buyinza era byakoleddwa abakulu bano nga bakwatagana ne Land Commission byonna bifu. Baddira ettaka eryo lyali ettaka liweza yiika 12 ne plot number 5 ne balisalaasalamu plots ziringa 6-7 awo ne baziga Uganda Scouts Association neri gabira company 2, emu ye Serene Heights Cars Venture Limited endala ye Sky erinya liriawo Sky Lake Sky, emu ne bagiwaako yiikanga 2 muzizo n'endala yiikanga 7. Kaakati ettaka balisazeesaze batandise okuzimbawo. Twali tuli awo nga ekitongole ky'omu State House Anti-Corruption Unit tutegeeza nti waliwo ekigenda mu maaso, tugenda okutuuka awo nga biweetiye bitandise okusenda ettaka. Ettaka eryo Ssekabaka yaliwaayo olw'emirimu gya camping, naye nga bw'otuuka mu kifo kiri olabira ddala obulungi bw'eddulu lya Africa nga Uganda bwe bagiyita Pearl of Africa. Waliwo ebintu byonna eby'obutonde, omuzungu abiyita fauna and flora, ebimuli, emiti, kwegamba mu kibuga ndoza we tukyasigaza akafo koyinza okugamba nti wano wakyaliwo obulamu. N'olaba nature, n'olaba ekibira ekiri nakyo, waliwo ebinyonyi ebyenkizo, kweganga abascout bafunirayo emirembe mingi. Naye bano bakyala kimpadde bo balabye weetaaga kusenda nakuzimba ne bayigabanya. Kakati kaliri namukatale naye nga waliwo ensonga 3. Ensonga esooka bwe nzize nkola programu zino ez'ettaka, waliwo etteeka eriragira nannyini ttaka omutuufu oyo alina ekyapa ekyenkomeredde okweddiza ettaka lye singa gwaba yaliizinga oba gwaba yakkiriza okubeerako ku kibanja, akolerako ebikontana n'ebyo bye bakkiriziganyako. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ne wabeerawo n'ekiraga nti singa ow'ekibanja agezaako okutunda nga tafunye consent kuva wanannyini ttaka mutuufu era naye lisobola n'okumuggyibwako. Ensonga eyo era kibuzo kirungi, abantu baffe basaana bakitegeere bulungi. Okusookera ddala endagaano ya lease n'ebibeeramu ebyo covenants ezo zetwogerako ziina gwe wawadde lease alina okuzigenderera n'okuzituukiriza. Bw'otozituukiriza endagaano oba ogimenye, era kiwa nannyini ttaka ebbeetu okweddiza ettaka lye ng'akola kye bayita re-entry. Era ekikoleddwa mu mbeera eno eriwo kireetera lease y'abascout okuba nti kati emenyese era n'ettaka nga lirina okukomawo eri Obwakabaka. Wabula nkimanyi bulungi Ssaabasajja Kabaka ng'era omutima guli akyagulina bajjajjaabe bwe baawagira obuscout, ye akyayagala okuwagira obuscout. Naye embeera eno impunity teyinza kukkirizibwa era erina okulwanyisibwa mu mateeka okulaba nti abenyigidde mu bikolwa bino ebyokumenya endagaano eyo babonerezebwa. Ate abascout bo tebafiirizibwa kuba n'Obwakabaka bwa Buganda buwagira era bwagala nnyo okulaba nti obuscout bugenda mu maaso. Ebigendererwa emirimu emirungi abascout gye bakola okusingira ddala mu kukumaakuma
n'okuwa abavubuka obumanyirivu okuyiga okukola emirimu okufuuka abantu abalungi mu nsi. Obwakabaka bulina okulwanira wamu n'abascout kwa abavubuka nga bwe tumanyi be basinga obungi mu ggwanga lyaffe, be basinga okuba ekizibu kwegamba bw'olaba omuntu akola ebintu ebitaataganya abascout weebuuza oba alina omwoyo gw'eggwanga lyaffe. N'olwekyo nga bwe nkyogedde abakoze ebikolwa bino byonna bajja kuvunaanibwa era fayiro zigguddwawo mu CID Anti-Corruption Unit, tukwatagana nabo era tukolagana nabo ate era be batutegeeza ensonga zino mulimu ebyali bigenda mu maaso nga ffe tetumanyi nga bikoleddwa mabega wa gavumenti eya Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo kuddamu ekibuuzo kyo, endagaano bw'ogimenya ettaka lirina okuddira nannyini lyo. Ate era abantu balina okutegeera obulungi etteeka erifuga ettaka, Land Act. Etteeka eryo ligamba omusenze oba omupangisa talina buyinza kutunda ttaka nga tafunye lukusa lwa kuva wa nannyini. Yes. Era ne bw'aba ayagala okwazika oba okusinga oba okutunda, tulaba nnyo endagaano nnyingi ezikolebwa abantu ne bagenda ba LC naye ng'endagaano ezo zonna nfu mu mateeka, era kkooti zisazeewo bwe zityo ku ndagaano eziri mu mbeera eyo nti nannyini ttaka bw'aba tawanzeeko ddusu, bw'aba tawadde lukusa, endagaano ebeera nfu. Mu lulimi olwaffe olw'abannamateeka bagamba void ab initio, nfu okuviira ddala ku ntandiko era terina bwannannyini bweyinza kuwa muntu. Wabula abantu baffe tebakimanyi kuba emirundi mingi bakola endagaano nga katugei ku ttaka erya Ssaabasajja Kabaka eriddukanyizibwa Buganda Land Board. Olukusa olwo omuntu ayinza kulufuna ng'akolaganye n'ekitongole kya Buganda Land Board. Endagaano zonna abantu ze bakola eyo nfu era emirundi mingi bwe zituuka mu kkooti zisuulibwa eri nti nfu. N'olwekyo omuntu yenna akolera ku ttaka lya nannyini okusingira ddala kati nze njogerera ttaka ly'Obwakabaka, okusingira ddala official mile, alina okufuna olukusa olwo kuba abantu bangi bajja kufiirwa mu ngeri eyo. Etteeka Land Act lirina n'akawaayiro akagamba nti bw'oba olina ky'oyagala okukola kyonna sooka owe nannyini omukisa ogusooka. Kweveni olw'okugenda maaso nga tonnawa muntu mulala. Tisinga oba oyagala muntu asobola kuzimbako mayumba. Olina kyonna ky'oyagala weebuuze ku nannyini wandisobodde nannyini omukisa oba ayagala okweddiza ettaka lye kwegagwe bw'oba ogenda okulyeggyako. Era akawaayiro ako kagamba bw'otowa nannyini mukisa ogwo gusooka, endagaano gy'oba okoze eba nfu, eba invalid. Naye si ekyo kyokka oba ozizza n'omusango era osobola okusibwa emyaka egitasukka 4, naye osobola n'okusibwa emyaka 4 era osobola okuweebwa fine eyo ya butundutundu babita currency points, endowooza 69 mu tteeka. Buli currency point ya mitwalo nga 2 oyinza okubala abalamu awo. N'olwekyo kikulu nnyo abantu bamanye amateeka bwe gali era babeere nga byonna bye bakola bitambulira mu mateeka ku bangi bafiire. Ekitiibwa nga tumaliriza era ng'ogenda kusiibula, nandyagadde okomyewo ensonga eri gy'onnyonnyodde noga nti Obwakabaka bwagala obusikawutu era abamu ku ffe kati twayitako mu busikawutu mu mbeera ez'enjawulo. Oba oli awo kiyinza okutuluma ennyo bwe tuwulira nga Obwakabaka bugambye ettaka buli tutte n'abasikawutu baveeko. Nekyoyogere nti abasikawutu be bateeka okuwiininga nga basigala ku ttaka eryo, naye bano abali ekukutirizaako bano be balina okuba nga bakangavvulwa. Abo bonna baagula mu bukyamu. Etteeka kikakata ku buli muntu agula okukola okunoonyereza kye bayita due diligence, okukakasa nannyini omutuufu. Akati ettaka lya official mile kimanyiddwa, buli muntu mu tteeka atwalibwa nti alina okumanya nti eryo ettaka lya official mile lya official mile. Kaakati olina okumanya wa aw'okulaga. Bw'okolagana n'omuntu yenna nga tokolaganye na bitongole bya Bwakabaka gukusinga era oba ofiiriddwa. Era na bano kampuni zino ze baabuzaabuza Serena Heights n'endala
tusubire nti zirimu abeera abali mu kweguza n'okutunda. Tetumanyi bulungi okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Poliisi CID enoonyereza, naffe tunoonyereza, naye nga tukute n'amakubo amalala mangi okuwakanya ebyakoleddwa era okulaba nti ebyapa bino bisazibwamu. Wenjogereranga ne Commissioner wa Lands, Buganda Land Board yataddemu yawaabye eri Commissioner kuba amakubo mangi, embuga nyingi okuwaaba. Oyinza otandikira wa Commissioner wa Lands yataddemu okuwaaba kwayera ekiwandiiko bakuntumye oba Siemens nekiweerezebwa nga kiyita bonna abakwatibwako, abo abaagula mu bukyamu n'abalala n'obukulembeze bw'aba scout okugenda okuwulirwa, bagiyita public hearing. Bwe baba tebanasazaamu kyapa wabaawo public hearing. Ensonga eyo ejja kuwulirwa nga 24 omwezi guno gwa Museenene ku ssaawa 4 ewa Commissioner. Era tuyungudde abaanvu n'abampi n'okutegeka empapula zaffe tugende tulabe nti ebyapa ebyo bisazibwamu okufa n'obutanyagwa. Weewaawo tuwenze nnyo, tuwenze gwe ekitiibwa akadde katugenzeeko. Nsaba osibule Bannayuganda. Bannayuganda n'abantu ba Ssaabasajja, abantu ba Katonda mwenna, mwebale nnyo okwekumira ku terefayina eno eya Ssaabasajja Kabaka kwe mufunira amawulire amatuufu. Era singa mwekumira ku mukutu guno mujja kufuna amawulire amatuufu agakwata ku ttaka. Omuntu agende okukola transaction yonna ku ttaka ly'Obwakabaka ng'afunye amawulire amatuufu, ng'afunye okulambikibwa n'okuluŋŋamizibwa. Mwewale okuteeka ssente zammwe we mutategeera, kuba omuntu yenna ayagala okufuna obusenze butuufu ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka ajja mu Buganda Land Board n'ayambibwa n'ategeezebwa byonna ebituufu. Tosobola kwesigama ku bikyamu oba ku bukuusa na bukumpanya n'olowooza nti onoofuna ekyapa ekyenkomeredde. Amakubo wegali agabisazaamu, tusazizaamu bingi era tujja kwongera okusazaamu bingi. Tuyenze nnyo, tuyenzeege Oweekitiibwa Christopher Bwanika, Ssaabawolereza w'Obwakabaka, ng'annyonnyola ku nsonga y'ettaka ery'ekaazi. Kakasa nti gw'abadde akyalimu akagenda maaso n'okuba ng'obuzaabuzibwa, ensonga zinnyonnyodde bulungi. Olunaku lwaleero tulina akasiki k'embaga ya Issebuntu era butereevu, ate nga olunaku olw'enkya okuva ku makya paka tugenda kuba tukulaga embaga eyo butereevu. Tova ku terefayini yaffe, nze Morris Mukibe Mugave, ayi Katonda kuuma maaso moogi. Ettaka nyaffe ewagiddwa Buganda Land Board, nyweza obusenze bwo kati. Uganda! Hello, Mr. Right! He's coming! How do you choose your date? Is it the cool looks, the swag? All on one stage. Catch all the action, the drama. This is Hello, Mr. Right, only on Star Time. Catch Hello Mr. Right on Makula Chika every Sunday at 8 p.m. and repeat on Makula TV every Saturday at 8 p.m. Global Star is the official sponsor of Hello Mr. Right. Global Star, an internationally renowned TV and home appliance brand. Banna Simba Automotives Limited abakola pichipichi ya UG Boss bakuletedde ekyenjawulo ekitabangawo. Jangu weefunire pichipichi empya tuku ey'ekika kya UG Boss ku kibanja mpola. Gwe weneeyetaaga UG Boss empya leeta bino wammanga: nnangamuntu yo, ebbaluwa ya LC awamu n'abakweyimiririra babiri n'ennangamuntu zaabwe n'emitwalo 7 gyokka. Ove mu mbeera embi olwaleero. Tutuukirire ku kitebe kyaffe ekikulu ekisangibwa e Kamwokya ku Simba Automotives Limited mu maaso ga City Oil ne mu Ndeeba mu maaso ga Total awamu ne ku matabi gaffe gonna agasoba mu 8 okwetooloola Uganda. Songa naawe ayagala okumanya ebisingawo osobola otukubirako ku namba zino wammanga: 0758 122 saako n'essimu yaffe etali yakusasulira 0800 333 666. Maria! Wanje mama? Genda ku dduuka ondeetere Nisa hand and body lotion. Owulidde? Mama wuuno. Ki by'okoze bino naawe? Bampadde. Yitawo tugende tuddeyo. Yitawo tugende. Naam,
biki bino by'owadde omwana namutumye Nisa hand and body lotion kati laba by'otuwadde. Nisa hand and body lotion mulungi nnyo ayooyoota olususu n'ofuna enjawulo mu seconds 3 zokka. Ali mu flavors ez'enjawulo nga shea butter, lavender n'endala nnyingi nnyo. Nisa hand and body lotion atandikirwako agula 13 zokka. Nisa hand and body lotion asangibwa mu maduuka gonna ne supermarkets mu ggwanga lyonna. Kankwanjuliye wa Kisomozi mu secondary school abasinkani bwe Serinya ng'omazeeko nkoowe balina abasomesa abatendeka obulungi abamanyi okusomesa ng'ogasseko n'okufa ku mwana. Balina eddwaliro erikola 24/7. Balina ebisulo by'abaana ebiyooyota obulungi. Balina ebibiina ebigazi ebisobozesa omwana okuba ng'asoma bulungi. Balina laboratory ejjudde ebikozesebwa byonna ekiyamba omwana okuyita obulungi. Balina security cameras okwetoolola essomero lyonna. Abaana babaliisa emmere ebayamba okuba nga bakola bulungi mu kibiina. Ate ng'abaana abakola obulungi mu bibiina kubasalirako ku school fees. Ate nga batumbula ebitone by'abaana nga bayita mu kusamba omupiira okubaka